bannaffe mwenna abali ku JB Muwonge live, nze Musokerule nga mbatuusaako okwekalakaasa kwa bannayuganda abali e Cape Town olunaku olwaleero nga tugenda okutwala ekipande ekiwandiiko ku Human Rights Commission nga twemulugunya ku bikolobero bikolebwa gavumenti ya Mwai Museveni eri bannayuganda, era tutandika okuwaayo ebifaananyi ebiraga okunyolwa kw'abantu. Bannayuganda bano bazze bangi. Coordinator waffe Jjajja Ayubu wuno ali naffe olwaleero nga tutandika olugendo lwaffe olutwala ku Human Rights Commission. Poliisi yeyo yonna etulinze okuba nti egenda tuwerekera. Bannamawulire baabo bonna abagenda okutuwerekerako. Bannayuganda bazze bangi nnyo era weather yaffe nnungi nnyo. Mulaba Table Mountain, Cape Town nga bwerabika, nga tugenda okutandika olugendo lwaffe olutwala ku Human Rights Commission. Mutwegatteko mwenna mubeerewo nga tutambulira wamu nga tugenda okwekalakasa. Bannaffe Abazimbabwe nabo batwegasseeko era baabano bakola ebipande byabwe nti ne Zimbabwe si kirungi, era bagenda kutambula wamu naffe nga nabo balina ebirowoozo byabwe. Tufunye abaana abato nabo batwegasseeko. Tulina abantu ab'enjawulo bannayuganda nga fulaga yaffe ey'abannayuganda eri waggulu. Tugenda kusituka tutambule bwetti bwe tulabise. Munnaffe ye Muzimbabwe atwegasseeko. Munnaffe mutusonyiwe network naye nga tuli bwe tutyo. Tuteekateeka okugenda okuba tugenda kutambula. Tugenda kutambula kati. Traffic ezze, tugenda kutandika okutambula. Tugenda kutambula nga tuwadde amabanga tusobole okuba tutuusa olutalo lwaffe. Sobola okunkwatirako era nga kamakoogera nze Musokerule JB Muwonge live katutambuza olugendo lwaffe yaffe ey'okuwangula eggwanga lyaffe. Twagala kugamba Bannayuganda maanyi, tusituke twelwaneko, tweggyeko ekkolero ly'abawambi n'akakundi kaabwe tusobole okuba nti nno tutunula eggwanga lyaffe. Tujja kukola kyonna ekisoboka, oba tusobola kutambula, tujja kuyimuka okulaba nti tutuuka ku buwanguzi n'okuba nga tukuleminga obuwanguzi bwaffe nga Bannayuganda. N'olwekyo mwenna Bannayuganda tusituke tuleme kutya, era ebiwandiiko byonna tuteekayo okulaba tufuna obuwagizi eri bannansi ab'ensi ez'enjawulo ne Human Rights yonna etegeere ekyo tulina, era tusuubira nti n'ebifunanga byonna nga ICC bigenda kufaayo badde kusajja Bannayuganda okusobola okuba nti nno tulwanirira obuwanguzi bwaffe okutuuka nga tugomye bwannakyemaera. Era tugenda batwala bwetyo, tujja kubeera kasirise naye nga tugenda kubeera nga tubalaga byonna embeera nga bwetambula. Mubeere naffe olunaku olwaleero era ndowooza ebyasoba kubijja kuba bitereera nga tubalaga buli mbeera nga bwetambula. Tulaba bannaffe bwe beewaayo, tulaba ebipande ebyenjawulo ebiraga obwa dictator. Buli Munnayuganda tutandise okutambula, bannaffe bano batandise okutukulembera okusobola okuba tutambuza struggle yaffe eno. Do you have another person to help you? Do you have another person to help you? Because it has to be taken by two people. Because still wait. Okay. Sebo tuli ku JB Muwonge live era abako baka bwowa nga tutandika banange bakomezi Bannayuganda banaffe okwetoloola ensi yonna tubalamusizaako. Tuli wano South Africa mu kibuga Cape Town. Eno demonstration yaffe ya demonstration
batandise okubeera nga tuvaayo okulwanirira embeera egenda maaso mu ggwanga yaffe Uganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti embeera egenda mu ggwanga yaffe egenda maaso mu ggwanga yaffe Uganda mbi nnyo. Abantu baffe battibwa, abantu baffe bawambibwa, abantu baffe bawozesebwa mu kkooti z'amagye. Tukimanyi bulungi nnyo nti bannayuganda bakerenkeera ennaku z'omwezi 14 ne bagenda ne bakuba akalulu ne balonda ekikiba Museveni n'akozesa emundu omwami Bakama ne beerangirira n'olwekyo nga bannayuganda kitukakatako okuvaayo okulwanirira obuwanguzi waffe, kitukakatako okuvaayo okulwana okulaba nga tuteekawo emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda. Kino ekintu tekirinako mu lwaleero. Njagala nnyo bannayuganda mwewale abantu aboogera ebigambo ebibamalamu amaanyi, mwewale abantu abagamba nti byawedde nolwekyo tutulize omusajja atutwale tutulire embeera ekyagenda maaso. Tulina okulwana paka nga bali Museveni avuddeko. Tusobola okumujjako leero oba enkya oba wiiki ejja nekijja kusinziira ku maanyi n'obumaliriza tugenda tuteekamu. Tugenda kati olwaleero tugenda kwolekera ssaawa ezo, tugenda wali Human Rights Commission headquarters wali Federal City e Cape Town, tugenda okubeera nga tulagira obutali bumatuufu. Wiiki eri twali ku palamenti jo twabalende demonstration nabani ate twalina demonstration ku embassy ya Uganda mu United Nations. So banaye mwebereremu mwenda bannayuganda gye muli e Uganda ne bwe ggwanga temukowa temuzikiza temusuula gaali walayi tujja kumalako katugaddemu amaanyi nga tubalikiza gyaffe. Mwebale nnyo okuwuliriza coordinator waffe Jjajja Ayubu era nga abatuusaako video ya leero nze Musokerule coordinator Western Cape era nga ngenda okuba nga ngaidinga bannaffe nga tukundaba nnyo wabula tujja kuba nga tubalaga byonna bigenda mu maaso. Abakulembedde yes mukole pace naye nga tuwa distance ya meters nga 2-3. Let's keep distance. Mukole line ya abantu babiri but let us keep distance. Let us keep distance of about 2 meters from each other, from each row. Stop unwarranted detentions. No slave trade. Dictator 7. Try to destroy us, and we're gonna fight you until you finish. We are here at Cape Town peaceful demonstration. We have come to make our voice heard. We urge all Ugandans to do the same and join us to see that we stop the election of this. Poliisi ezze kukuuma mirembe tezze kutaataaganya, bazze kuwerekera abannayuganda, tebazze kuba kubatiya gaasi. Ye democracy ge twagala ng'emisolo gye tutambule tutya tugende oba tulindeko, tubaga ati amulindeko ne batulinda nga tubaga tutambule tugenda ne basimbula nga bawutuuliriza naye nga tuli bagwira mu nsera nakoera dictator omu. Kiba kityanga poliisi tewuliza munnansi. Tutandise okusiibula. No, we don't need to talk. Tutandise okutambula olugendo lwaffe. Keep distance, please. Let's keep distance. Omuzindala aliwa. Funa ekipande, ebipande weebiri bingi. Funa ekipande wano. Gano ku motoka wali badde osika ekipande kimu. Tutandise olugendo lwaffe. This is a message to the government, expressing what's exactly on the people's mind.
Keep distance, let's go slowly. Enguudo zino nabazisibye kubanga tugenda ziyingira tuzikozese. Emotoka zonna zirina okulinda bannayuganda nga batandika okuyingira mu lugendo lwabwe. Poliisi eviridde ddala eri nga erinze bannayuganda. Bano bannayuganda ezo emotoka ezigenda okubalowerekera, emotoka ezisuka mu 15 nga ziweekera abantu nga 10 bokka oba 15 ffekka abali wano. There by Bal and Adderley. Okay. Where are we going to park it? The vehicle we are going to. There is a free loading zone on the Slave Lodge. I think we are going to use that parking. If we don't find that, then we can go further on Well Street. We need to gather there by the statue. Yeah. Then we can come back to Church Street. There is a free. Thank you. Are you ready? We are ready. We can start going. Yeah. Muwulira abakuumaddembe batubuuza oba tulina obweteefuteefu tugenda kukola tutya mu bintu bya mukwano bya ddembe naye nga wano tuli bagwira ne mu nsi yaffe nga tusobola kufuna mu mirembe kitegeeza tuli bagwira mu nsi yaffe. Ensi yaffe bwe baagiwamba ate abawambi babi nnyo okusinga n'abano abantu bannannyini nsi bwe muyita ababuwa bano bwe muyita ababuwa naye omukwano gwe boogera naffe bapoliisi bali badde bakambwe ennyo naye nga tebalina buzibu anti obalaba kakati sisuubira nti no twali badde mu mbeera efaanana bwetyo tuli bagwira twabagayoga nti affe tuli bannayuganda twagala kuleeta ddoboozi yaffe Museveni atuyisa obi ewaffe nti mujje tugenda bayamba era batubuuza tubayambe tutya mwagala kutambula kati mwagala kutambula muti emotoka munagiteeka wa. So bannayuganda tuyige obukulembeze bulina okubeera obukulembeze tugenda okuleeta obukulembeze obuleeta emirembe gyenkala gityo. Bannamawulire bano bonna bavuddeyo bazze okutwegattako. Emuntu ze balina tezitutiisa tezina kyetusigenda tutukolako obulabe tebalina muntu webagenda kuba sasi ne mwenkola effujjo nenkola ntya wano tirina kibayinza kunkolako naye omuntu ali innocent kubanga wagidde omuntu nojja n'omusala n'omulyako n'ennyama. Uganda is bleeding era ndowooza mulaba ekyogerwa era kyetulaga ensi eno Cape Town yenna ti Uganda is bleeding. Twebaza nnyo abakulu bano bonna okuba nti bavuddeyo era tulaba obungi bwabwe bonna. Keep distance. Collect distance. Distance. Tubere babiri. Collect distance. Wera genda mu line endala bantu babiri bamaze. Munaye abantu bofuna babiri. Distance. One lane. Ugandans Cape Town are claiming for their freedom. What if Marshall? Abantu bazite babere mu distance. Emotoka zonna zisibwa okuba nti nno zirekera bannayuganda okozesa enguudo kubanga they are fighting for their freedom. Look at this crowd. Asajja abajja tunenya tulina okukola distance. Batugambye okukola distance lwa COVID. Let's do that. Please don't cloud yourself. Let us keep distance. Keep meters. Don't
We are fighting for freedom. Ekizimbe kyasinga obukadde e South Africa kyazimbibwa 1500 ne batandika okubanga bakola ensonga eyo. N'olwekyo ebyafaayo by'ekibuga kino okuba nti nno kirina ebintu ebyafaayo birungi nnyo. This is a message to the government expressing what's in zi ambulance zonna ziri naffe singa tuba tutuukiddwako obuzibu bano bonna bawekera ffe. Mukole distance bannange. Keep distance people. You can't be namuyingo. Keep distance. Don't be on this person like that. No, tewali agenda kutomera. Keep distance. Just keep distance. Wano gye nkolera emirimu gyange egy'obwolumu e Majestic Court ya South Africa. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. People power! People power! Tukyali ku JB kifo ekiri very central e South Africa wano. Mandela Lubamuta yayogerera ku City Hall. Eno City Hall yazimbwa myaka gyadda nnyo
era kifo kikulu nnyo wano mu Cape Town, era kifaananyi kya Mandela mukiraba. Tugenda okulindira bannaffe okuba nti batutuukako. Oluguudo lwonna balutuwadde. Nga tuyita ku Stay Hall eye Cape Town, ye Old Stay Hall. Bagambe ya dinga demokrasi mamuguru kakati ya fukana ipogurisi. Bagambe ya impanda mekeni waliza kumakati. Seven must go. Seven must go. Seven must go. Seven must go. Our leaders become misleaders and see our mentors become fomenters. Freedom fighters become the heroes. And the leaders say we are the smarters. We are fighting for freedom. Nsonyiwa ka network. Liberation. We are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Yes.
tuvudde ku luguudo oluyitibwa Darling Street kati nga tudda ku luguudo oluyitibwa Adale Street era nga tugenda okuwetamu nga tutuuse ku luguudo olutuusa ku kitebe kya Human Rights Commission. Bino ebizimbe biri Cape Town kuba mubirabye ebizimbe ebimu ebikulu ebikadde Please, yes for this thing, keep that image. okay okay can I give my number? Yeah, okay. Long time, how are you? I'm fine. Where are you? I'm in Goodwood now. Okay, that's great. We'll be meeting you will chat. Yes okay So that is for Uganda. yes and some Zimbabwean has joined us. Yeah, you must keep that image. Oh, we should do that. We'll do that. Seganya. Tutuuse ku nkomerero y'olugendo lwaffe olunaku olwaleero nga tutuuse ku kitebe kya Human Rights Commission era tugenda okuwerayo ekirangiriro kyaffe oba ekiwandiiko kyaffe ekyemulugunya ku mbeera abamanyi wano Church Street era wensangibwa nga nkola emirimu gyange. Let me organize where to park. Sando genda kupakinga mu line eyo. Wali maaso y'emmotoka eyo. Ekizimbe kyasinga okubanga ekyokubiri mu bukadde mu Cape Town
ye Slave Lodge nayo kyazimbwa mu myaka gya 1500 n'ogenda eyo. Eno ya cathedral ya Anglican Church eyitibwa St. George's Cathedral era yatulibwangamu Desmond Tutu nga Archbishop mu biseera bya apartheid n'olwekyo bifo byafaayo nnyo. Eno ye omugukiro gwaka ezaali zikozesebwa okugyawo ebintu ebigenda mu mmeeri era ekyatwala ekiseera kino kuba nti abantu bawummulirawo era wali ekijjukizo kya Archbishop ye Arch eno ye Parliament ya province wali mu maaso ye Parliament ya South Africa naye nga Human Rights Commission yo etuula ku bifo bino. N'olwekyo tuli mu kifo kituufu era tutuuse ku nkomerero y'olugendo lwaffe olw'okutambula mu kibuga Cape Town nga tugenda kulindirira abakulu okukima ebiwandiiko era nga tugenda bisoma mu lwatu abantu bonna okuba nti babiwulira kusobola okuba nti nno tumaliriza olugendo lwaffe olwa demonstration yaffe olunaku olwaleero nga Uganda abali Cape Town abalwanira eddembe lyabwe ery'obwebange era ng'omulaga ku lundi luguwadde Human Rights Commission eye South Africa n'ey'ensi yonna okutwalira ewamu luli twatwalira Parliament ya South Africa era batuddamu ne bagamba wamuse bagenda mukolako n'amaanyi gonna olw'ensonga nti bategedde ebizibu byadde batandika kutegeera ate nga naffe tuvudde tuwadde eddoboozi. Nayo kye tukubira Bannayuganda bonna bali mu nsi yonna okugyayo omulanga okulaga abakulembeze yonna gye muli obuzibu obuli e Uganda naddala mu byenfuga n'okumalawo eddembe ly'obuntu ate era ne Bannayuganda abali ewaka okusobola okuba nti tubanja obuwanguzi bwaffe era nga tubanja ne freedom yaffe n'eddembe lyaffe n'okuba nti abanakiyamalira abawambi tubeegobako batuviire bagende tusibe nga tutereeza eggwanga lyaffe. Tutuuse ewasemba era weewano. Yes, sir. Mukuru kisawuzi sebo tukwetaaga wano fayiro ziriwa Mukuru kisawuzi sebo oluwa fayiro tutaaga oluwa Aja. Kisawuzi sebo of being the skunk of the world. La génération, on est là.
Let's start. Tutandike sir. Okay. Kendeeza. Next year. Tugende mu maaso. Namigoda For thee we lay a future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. We thank you very much. We thank you, the delegation from the Human Rights Commission and Human Rights Watch, South Africa. The group in front of you here is a group, is a freedom fighting group, Ugandans who are living in South Africa. It's very painful and heartbreaking. I hope you can see some of the placards being displayed here. These are the atrocities taking place to the citizens of Uganda back home. The government that has been in power for over 35 years, it turned the citizens of the nation, the citizens of the country have become enemies of the state, whereby there's no freedom of speech, there's no freedom of assembly. Like the assembly you are seeing here, we are in a foreign land, but we are being protected by where we are. Something of this sort is not there in Uganda. I'm telling you the dear truth. What is happening to these pictures, people who are trying to express themselves, this is what happened to them. They are battered, they are brutalized, and they are killed. There is extrajudicial killings, there is torture, there is everything. There is no freedom back there. It's on this note that we come here as a group, as freedom fighters, to ask, to request the South African Human Rights Commission and Human Rights Watch, together with the African Human Rights Commission, to stand side by side with Ugandans wherever they are in the world against the tyranny of the government that is in power, that has been there for the last 35 and so years. So Ugandans are going through hardship. They are no longer living a normal life, and that's why we are seeking help and we are seeking condemnation from all over the world to condemn what is taking place in Uganda. So on this note, in my hands here, there's a memorandum which I would like to pass over to the Human Rights Commission. You'll peruse through, and I'll give you one of these placards to see and take an example of what is happening, of the atrocities being acted and being inflicted upon the citizens of Uganda. Everywhere in the world, people who are like us, they are doing this, what we are doing here. We have done it very many times, but it's on this note that we ask the South African Human Rights Commission, through the Department of through the Directorate of International Relations and Cooperation, to reach out to the South African government to condemn everything that is taking place. So we are here and we are condemning all whatever is taking place. So we politely request for the South African Human Rights Commission and Human Rights Watch to take our memorandum and our petition and make sure that it passes onto the Directorate of International Relations, up to the government, such that condemnation can take place. We shall be waiting to see if there is any reaction that is there. And we request you that always allow us whenever we knock on your doors when we are having concerns. It is very hard to take. The nation is bleeding, as you can see. We have lost more than 19 million people in the 35 years in a small nation that is
almost the size of Western Cape. I hope you can imagine what is taking place. No one is having peace in the country for the last 35 years. Thank you very much. Tokizinga nnyo. Tokizinga nnyo. Madam, as our colleague, thank you very much, our colleague. Madam, we welcome you, Minister. As the gentleman told you, we are just a few of us here, but believe me, we represent 45 million people in Uganda. Oppressed people. In Uganda, we have two sides of people. We have the oppressors and the oppressed. And the oppressors are just like 1,000 people. And of course, a few colleagues of theirs. But the majority, the remaining 45 million are oppressed people of Uganda. And these are the people that have been going through all sorts of human rights violations for the last 35 years, as the gentleman told you. We have a person called General Yoweri Kaguta Museveni, who came to power in 1986 through use of a gun. He was never elected. He was never elected through a referendum or any general election. He went to the bush and he killed 500,000 innocent people of Uganda for him to capture power in 1986. Because he used the violence and because he did not have the support of the people, he has continued to use violence to stay in power. We, the people of this generation, we chose to use these peaceful means because we know that nothing is stronger than peace. We have seen examples where people came together and stood together to be able to fight for a common good, and it happened and they were successful. South Africa is a lesson to us. The situation that is unfolding in Uganda today is just similar to the one that was happening here during the times of apartheid. You know that in the times of apartheid there were segregation. Blacks were being treated like third-class citizens. They were never allowed in suburbs and towns. And that is what is happening there. We have a dictator that has organized the sham elections only just to paint the word democracy on the picture of Uganda, but in reality, it is not a democracy. Museveni has been losing so many elections, but of course, by use of a gun, he continues to declare himself as a winner. And the example is the recent election on the 14th of January this year, where we had elections, and the Ugandans went and overwhelmingly voted for his opponent, the one Honorable Robert Kyagulanyi, also known as Bobi Wine, who won the election. But Mr. Museveni, through the gun, by use of a gun and manipulating the electoral system, he declared himself as a winner. On that, during the period of the election, more than 100 people lost their lives. There was killing of people on the 8th of January, where many, more than 100 people were killed just on that day. And these are supporters of the Honorable Robert Kyagulanyi, Bobi Wine. As we speak right now, we have more than 40 people who are supporters of Honorable Kyagulanyi who are being tried in military courts. You know as much as I do that it is criminal and it is illegal to try a civilian in a military court. And that is what Mr. Museveni is doing, and he's not even allowing them to access bail. He has ruled it out for anyone that is who is support of Bobi Wine to be granted any bail anywhere. As we speak, they have been there for more than almost 2 months, and they have not been granted bail as we speak up to now. Mr. Museveni has made it clear that they will not get bail. Many of our colleagues, as you can see this picture, I want everybody that is having a picture to please raise it up. These images that you see here, these are not just images that we downloaded from any internet provider. These are images of, for example, this person here
This young man is called Ashraf, and he is one of the Honorable Bobi Wine's journalists. He's a very good friend of Bobi Wine, and he's a journalist that was shot right here, as you can see. He was shot while he was on a campaign trail with the Honorable Bobi Wine. But by the grace of God, he managed to survive under a miracle. As you can see, these are innocent people, and this young woman was also shot dead by the Uganda military forces. And her only crime was to support Bobi Wine. As you can see, this one is a journalist. He was only doing his job. He was only doing his job as a journalist to cover whatever was going on. I have seen a journalist here. She's not doing anything. She's not committing any crime to come and cover these proceedings right here. But if she was in Uganda, I want to guarantee you she would be dead or arrested by now. That is one of the journalists as well. Please hold it very well. This young man was at his shop. He was not on the street, he was not on the road anywhere, but they just came to his shop, and just because they knew that he supports Bobi Wine and he doesn't support Museveni, the military came and beat him, and that is the damage that you see right there. These are young people, as you can see. I'm sure if you see this image, you're kind of familiar of what was happening here during apartheid. This is exactly what was happening, where the military, the army, and the police was just going around arresting people, shooting people. Many of them get arrested like this, and they are shot, even in detention. Even in detention. And I want to tell you that this young man this is the day he was arrested, and he died in the detention center after going through a lot of torture. This young man, he's only 14 years. There are so many other images that we could have brought here today, but because we would expect that the details you will be able to read them through the memorandum that we are handing over to you. I would also request you where is Mr. Kanule? Mr. Kanule has a website where we can be able to find more of these images. I don't know whether he can be able to give us. He's not here. Okay. Yes, the details are in the memorandum. You can also go through the website and see, and just Google in the atrocities that are happening in Uganda. You will be able to see those images that are even worse than this. If I tell you just a little bit, in 2016, more than 100 people were killed in the western district of Uganda, in the district called Kasese. 100 people were killed by the security, and just because they did not agree with the president. And ever since then, the person that was in charge of the operation, if it was a country where there is human rights, where human rights is respected, where the dignity of the people is respected, the person that was in charge of the operation by now will be in jail. But I want to tell you that that gentleman right now, he was actually promoted within the ranks of the military, and as we speak, he's the military army commander. He's called General Elweru. We are appealing to you, madam, and the team. We know there are so many investments that have been brought in this country by the people that are stealing money from the country of Uganda. Uganda is a small country compared to South Africa. Uganda is a country with a GDP of over 35 billion US dollars. But as we speak, almost half of our GDP is within the debt. That is the debt that we owe many other countries, the IMF and all other countries that have been giving us loans. And this money, I want to tell you, I want to guarantee you, that is not borrowed to develop Uganda. It is not borrowed to improve infrastructure, education system, or the health system. It is borrowed for those in government to steal. And they have brought a lot of investments in this country. We know many of them. We know of an official from the Uganda government that owns a golf course in Johannesburg. We know an official from the Uganda government that owns a house in Table View. And we know that you in the government, you know those people. Please, we are appealing to you to have
the investments of those people frozen. Because those monies that they are bringing here to invest, that is not genuine money. That is the money that they are stealing from innocent people, from the poor people of Uganda. We want those investments to be frozen, and we want those people to be sanctioned. We are not just coming here to talk and have a conversation. No, what we are going through is pain. We are going through a brutal oppression. What is happening in Uganda is just like what is happening in Apartheid, but even worse. So we are here to appeal to you to act on our requests, to act on our plights, to act on our grievances. We don't just want you to condemn and say what is happening in Uganda is bad. No, we know you have the capability, you have the capacity to act. Please act. Please act. That is what we are requesting from you. Please act. We would be very grateful if we hear that South Africa has acted on ABC Day. South Africa, even if it has to sanction these people from coming, US has done it. There are some other countries that have come out and condemned, and they have not only condemned but acted. And South Africa, you are the big brother of Africa. You are the big brother. You are the one that we run to. Please help us and help your small brother. Having been through a similar situation, we understand that you know what it means to be under a brutal oppression. You know what it means to be in a country whereby you are treated like a slave. That is what is happening there. Please help us and bring sanity in Uganda. We want to end an oppression of General Yoweri Museveni. We want you to do whatever you can do in our support. We don't want you to stand with an individual Museveni. We want you to stand with the country Uganda. There is a difference between Museveni, the individual, and Uganda, the country. If you stand with Museveni today, trust me, Museveni is going to go and Uganda is going to stay. I will give you an example. What is happening to those people that stood with Gaddafi and did not stand with Libya? Where is Gaddafi today? Gaddafi is no more, but Libya is still there. What happened to people that were standing with Bashir of Sudan? Bashir of Sudan is no more today. Right now, as we speak, is in prison, but Sudan is still existing. Just look at your neighbor here in Zimbabwe. There was an old man that did not want to give up power, but eventually the power of the people prevailed over the power of the gun, and he managed to go. So therefore, we are appealing to you to please stand in solidarity with the people of Uganda. We shall be very grateful. Thank you very much. Please, that memorandum, we want you to go read it through and please act on it. And we shall expect a response from you as soon as possible. Thank you very much. Let us just take a picture when I'm handing over. Mr. Sekai. Mr. Sekai, Uganda entambula entandalika kituse n'okutwetanya eggwanga lyaffe mulimba mutufuga bubinyo namwe kalete tuganye mwana namusiko naye gwomwana gwe wasanga gatanazaalibwa kati naye yazalandata kino mukingambire muzeeyi abamutukako saba ne bazeeyi banne bamugambeko n'ensonga ntamu nnyo talemeddeko kati eggwanga lyonna lyenyamidde bagambe yalinga demokrasi bamugulu kati yakukana ipopulise bagambe yalipanga kifudde abalwanya kati mazibukako namwe mukolaniye ebyabale bakusaba Kuliko contact details. Angie? Yeah, this is my email. Yeah. This is my email. Yeah. I'm the leader of Thank you very much. We are fighting for freedom. We are living in the time, similar to the one of slave trade. This operation is was done appetite. The government members got citizens then. Yes. That was the purpose of the liberation and the kind of a peaceful transition. What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? When
is my freedom of expression. When you judge me because of my expression, look what you're doing to this nation. They're teaching the future generation. See our leaders become misleaders, and see our mentors become commenters. Freedom fighters become dictators. They look at the youth and say, Yeah, maybe 10-15 minutes only. Yes. Yes, we are going to discuss here. Yes. Abalala balina okwogera bani. Banange kati tugenda okusendinga message. Tukomewo Yes. Ate kyeyolagawa. Kakati tumaze okukola ogaffe okubiba human rights. Kati tugenda kwogeramu wano tusendinga message eri bannaffe abali mu Uganda ne bannayuganda bannaffe abali mu mawanga ag'enjawulo tukamotivetinge tubalage nti kino tekinaba kugwa era tetugenda kuzikiza. Tukimanyi bulungi nnyo nti bagezaako okutuwaliriza okukkiriza batugambe byawedde tukirize omusajja atulumye naye tetugenda kukola ki tetugenda kukowa aba South Africa tebakowa singa bakkiriza ne bagamba nti abasajja babalemye singa gino emirembe gyebenjoyinga olwaleero singa tebagenjoyinga so tugendako nja kwetaganya abantu abasobola okwogera ku nnimi ez'enjawulo sobola okusendinga message eri abantu ab'enjawulo. Yes, we have our brother from Zimbabwe. What's your name, sir? Kombe Ben Muchuma. We have Kombe Ben Muchuma from Zimbabwe. As we told you, we have a lot of African brothers and sisters that are standing in solidarity with we, the people of Uganda. As Martin Luther said, okay, come here. As Martin Luther said, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. We know that people of Zimbabwe are going through a similar situation like what is happening in Uganda. They only had a change of the face of the president, but the system, the atrocities, the injustices, the violation, the oppression just continued and even more worse as I hear. So we shall have a word from our brother from Zimbabwe and also tell us what is happening there, how they can help us and what advice can he give us on what we can do in regard to fighting for our freedom. Thank you, sir. You're welcome. Ahoy, my comrades, ahoy. Ahoy. Viva the struggle, viva! Viva! A luta continua! A luta! Freedom! Abasha, Museveni abasha! Abasha, Museveni abasha! Authoritarianism abasha! Abasha! Abasha, autocracy abasha! Abasha! Abasha, Emerson Mnangagwa abasha! Abasha! Abasha, dictatorship in Africa abasha! Abasha! I'm happy, comrades, to be among revolutionaries like you. Yes. People who want change, people who want progress, people who want a democratic rule, and the rule by the masses, the rule by the people, the power of the people in Africa, and in Uganda in particular. I thank you really, comrades, for the fighting that you are doing for the people of Uganda. We recognize Comrade Robert Kyagulanyi as the legitimate president of Uganda. Bobi Wine! We call upon the world, the United Nations and the African Union to put measures to ensure that the illegitimate leader of Uganda, President Yoweri Museveni, is prosecuted for the crimes against humanity that for many years now. We have seen really disturbing images of brothers and sisters in Uganda passing through very horrible time. This must end. All peace-loving Africans, all peace-loving people of the world must come together to fight such autocratic rule. Let me tell you, leadership, that the situation in Uganda is not different from our situation in Zimbabwe. President Mnangagwa, President Emerson Mnangagwa has become a monster.
he has caused untold suffering to the people of Zimbabwe. Yeah. Right now, as we speak, dozens of political activists, human rights defenders, and the unionists are in prison. They are incarcerated in very notorious prisons of Zimbabwe for merely demanding justice, for merely demanding peace, for merely demanding the rule by the people, and for merely demanding democracy. This is the situation in Zimbabwe, and we are calling upon you, our brothers in Uganda, and our brothers and sisters in Africa and the world over, to help us to ensure that the restoration of the power of the people is actually successfully maintained in Zimbabwe. We are behind you. We strongly believe that it is only in solidarity that we can successfully overthrow autocratic regimes and authoritarian rule in Africa and ensure that our people rule themselves and ensure that there is people power and ensure that there is total democracy and a just world. We therefore call upon all our brothers in Africa and all over the world to really support all the struggles that we are fighting today, be it in Uganda, be it in Zimbabwe, be it in Nigeria, be it in any part of the world. Let us come together and fight those who are causing untold suffering of the people. Let us come together and fight those who are causing untold suffering of the weak. I thank you, leadership. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, comrade from Zimbabwe. Of course, we stand with you, and we appeal to you to stand with us. Let us make Africa a better continent. We shall begin, and if we have to make Africa a better continent, we must begin by getting rid of dictatorial regimes across Africa. We want to have an Africa whereby even a young child can grow up with a dream of being a president. In Uganda, the position of presidency is ring-fenced to General Yoweri Museveni. One can dream of being a member of parliament. You can dream of being a minister if only you are going to sleep in bed with General Museveni, if you are going to turn a blind eye to the atrocities, but you cannot dream of being a president. So therefore, we want to create an environment where every child can have a dream of being a president. Aganda wange, people power, people power, our power, our power, NUP, everywhere. Twagala ebibazi bino njagala obubaka buno bugenda eri bannayuganda banaffe era njagala bannange musembereze kamera bulungi. Njagala obubaka buno bugenda eri bannayuganda banaffe okwetooloola ensi yonna, abali mu Uganda n'abali ebweru w'eggwanga. Baganda bange, njagala mbabuulire ekintu kimu. Bwe twali tutandika olutalo luno olw'okuggyako Mwami Museveni, twakimanya nti tugenda kubeera lutalo luno. Twakimanya lugenda kubeeramu ebiwonvu n'ebiko bingi. Twakimanya nti tulina bingi bye tugenda okusakurifizinga, ate era tetwaluteekako time limit nti lugenda kuggwanga ennaku z'omwezi bweruti, lugenda kuggwanga ennaku z'omwezi bweruti. Bwe twagenda mu kulonda ennaku z'omwezi 14 January, abasinga obungi twali tukimanyi newankubadde nti twetaba mu kulonda, naye nga tukimanyi nti tugenda kuwangula akalulu, naye nga Mwami Byabakama akulembera Electoral Commission kijja kumubeerera kizibu okulangirira Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi ku buwanguzi nga tunaba tuwangudde. Era ne tukimanya nti tewaliwo essuubi lyonna lye tusobola kubeera nalyo mu kakiiko k'ebyokulonda. Era ne tukimanya nti tewaliwo essuubi lyonna lye tusobola kubeera nalyo mu palamenti. Ne tukimanya tewali ssuubi lyonna lye tugenda kubeera nalyo mu kooti z'amateeka. Naye ne tugamba akatugende mu kakiiko k'okulonda kano just tusobole okubeera nga tukakozesanga okulonda, tusobole okubeera nga tukukozesanga transit egenda okututuusa ku destination yaffe ey'okufuna obuwanguzi. Abasinga obungi mwali mulowooza nti okulonda yegenda okubeera destination. Nedda, okulonda si yali destination, okulonda yali transit, era twayitawo buyisi ku stage awo kati twolekera wali ku buwanguzi bwe twagala baganda bange. Kakati ensonga lwaki abantu abamu bali batuwa amagezi
nti tetutawana kwetaba mu byokulonda tetutawana kwetaba mu kulonda tutandike butandisi okubeera nga tukola ki nga tuteekawo embeera ne tugamba katugende mu kulonda tukuwangula akalulu nga tukawangula mu butuufu bwako bakabbi tutandikire awo okulwanira obuwanguzi bwaffe n'okutereeza ensi yaffe kakati kyekigolo kyetuliko olwaleero abasinga obungi tuwulira nti abamu emitima gyabaweddemu abamu mwagenze nga mugwamu amaanyi nga mulowooza nti kyawedde omusajja yatusinzizza amaanyi n'olwekyo tuzikize baganda bange tetugenda kuzikiza ako ke katego ke baagala batutege tukagwemu bagezaako kukozesa ba agenti baabwe ne bajja ne bademoralizinga abantu ne babawulira ebigambo ebibamalamu amaanyi nga bagamba nti twalemeddwa tukite tulinde 2026 ganya kugambe nti 2026 oba ng'olemeddwa okolawo kyokolawo olwaleero ogenda kikola mu 2026 tunatandika ddi tunayongera ddi tunakontinuinga ddi okubeera nga buli kulonda tukuvaako ne tulinde okujja kuno nikuvaako ne tulinde okujja tunafuna ddi eddembe lyaffe mubiri gumu twagamba katulinde 2006 bwe yajja era netuyitako netugamba 2006 eremye katulinde 2011 era yajja naye nekola ki naye nayitawo era omusajja tetwakola ki tetwamujjako 2011 bwe yajja netugaa tulinde 2016 era netulinde 2016 era naye yatuuka nekola ki netuyitako twawadde mu 2016 nga tugamba tulinze 2021 era tutakola ki kati ne bwe tunalinda 2026 nga tewaliwo kyetukozeewo olwaleero era tetulina kyetugenda kola ki so nolwekyo baganda bange tubakubiriza eddembe lye twagala terigenda kuva mu kalulu enkyukakyuka gye twagala tegenda kuva mu ki mu kalulu kino kye tulimu we were not into an election, we were in a liberation struggle. There is a difference between an election and a liberation struggle. kye tulimu olwaleero tulinga bolaba aba South Africa bwe baali mu mbeera eya apartheid. That was a liberation struggle. Tewaliwo kulonda, balonda nga 1990 nga bamaze okukkiriziganya nti operation eweddeyo abaddugavu n'abazungu n'abakaladi bonna be bamu, tewaliwo wali wansi w'amateeka, tewaliwo wali waggulu w'amateeka, ne bateeka ebiwandiiko ku mmeeza baga kati tugende mu kulonda. So balwana liberation struggle paka lwe bagiwangula ne balyoka bagenda mu kulonda. Kakati baganda bange kino kye tuliko olwaleero, we are in a liberation struggle. Ate liberation struggle teriko time limit nti egenda kugwa mu wiiki emu oba mu mwezi gumu oba mu mwaka gumu. Esobola okutwala olunaku, esobola okutwala ewiiki, esobola okutwala omwezi, esobola okutwala omwaka, naye nga kisinziira ku consistency, kisinziira ku determination, kisinziira ku bumalirivu bannansi bwe muba mulina. Nze njagala kubategeeza olwaleero, njagala mumpulirize bulungi, kino njagala kirabulire olwaleero. Tusobola okujjako Mwami Museveni ne mu lunaku lumu. Tusobola okujjako Museveni ne mu lunaku lutya? Tusobola okujjako Museveni ne mu wiiki emu. Tusobola okujjako Museveni ne mu mwezi gumu, naye kisinziira ku bumalirivu bwe tulina. Olwaleero bwe tugeera enkya ne twejjamu okutya ng'Abannayuganda, ne tujjamu okwekkiriranya, ne twejjamu obunafu, ne twejjamu okugamba nti bw'otuula mu ntebe yo olwanira struggle. Begamba mugende mutukiikirire. Ate oluusi bwe netula eri n'okulikisaizi nga balina kye bakola, bwe tunajjamu embeera eyo oyo okwekulikisaizi nga ffe ffennyini ne twewa determination, ne twewa motivation, tusobola okujjako Mwami Museveni ne mu lunaku lumu. Nga twagedde Kampala tubeerawo abantu, Kampala atambuliramu abantu obukadde buna olunaku lumu. Ne tugeera enkya ne tugamba nti Kampala tugendagenda ali ku City Square, bantu bonna ffe bayo mayumba, tuyimirira ali ku City Square, abantu akakadde kamu, Mwami Museveni aba agenze. Mwami Museveni aba akoze ki? Kakati bino bebeeramu, mukwate emundu, mukwate ebbomu, mukwate ettanka, ebyo tebikyakola mulembe guno. Tugenda kujjako Mwami Museveni nga tukozesa amaanyi g'abantu. Mwami Museveni kyayagala agezaako okutuwaliriza, okutunyiiza, tukwate ebyokulwanyisa, tutandike okulwanagana naye. Tetugenda lwanagana naye, tugenda kumuggyako nga tukozesa amaanyi g'abantu ng'era Ssemateeka waffe bw'akirambika. So baganda bange, njagala mukimanye nti temuzikiza. Temukola ki? Bannayuganda abali mu Bulaaya, abali mu Amerika, abali mu Uganda, abali mu Asia, twongere okulwana lazima nga tukiremeddeko tujja kumalako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. People power! Our power! Thank you very much. To those who cry, 5 minutes. Because the more you cry, the more your people continue
mwebale nnyo mwebale ddala njakufuna mukisa guno kwebaza mwenna okuba nti bwe tubatuukako ne tubakowoola muvaayo ne mujja okupya eddoboozi lyammwe okuliraga ensi yonna